ekintu kye weetaaga olwaleero si kuwalana munno oba mukwano gwo kubanga alabika bulungi ye ebibye bitambula naye kintu kye weetaaga kwe kusalawo eri obwakatonda akusazeewo bulungi mu mutima gwo okimanyi nti omuntu oyo bw'omwagala bwagazi n'omubeerako n'omwagala kwegamba n'obeera nga osiima ne byakola eri abantu nga balina katonda waabwe ng'asaba emisana n'ekiro wuuyo mu night prayer yasaba bible study ng'agenda bw'abeera ye ku media anoonya bya katonda kubanga byebizzaamu amaanyi obulamu bwe gw'onoonya ki byonoonya byolaba muvi zolaba eziyiwa omusaayi ez'okutta ez'okubba ekyo kyekigenda okulegama ku mutima gwo era omuzadde bw'obanga oli wano ng'ompuliriza omwana wo oba omugulidde byonna ebizanyisibwa ebyuma byonna mu ebiri ebyo bye tuyita ebyokwesiima naye byansi eno byakuleka ng'omwana wataddeko music gwataddeko wansi wakubeera awo kuyiga bintuntu ebyensi eno ebintu ebiringa bwe bityo bitwogerako kiki kyolaba olunaku lwo lwonna kiki kyosiibamu kiki kyosiiba olowooza mikwano ki gy'olimu egikwetoolodde gyogera biki mwogera biki bye mugenda okukola emisana n'ekiro biki bye mubeeramu ani gwe mwogerako olunaku olwaleero katonda atujjiridde atugamba nti Danyeri n'asalawo mu mutima gwe obuteeyonoonesa na mmere ennungi eyakabaka tusalewo olunaku olwaleero tuleme okweyonoonesa n'ebyensi eno tusalewo okubeera nga bwe tubeera mu katonda tusalewo okugenda mu maaso ga Mukama okkula tetugenda ku kanisa lwa rutiini musumba yaŋŋambye ogenda musumba yasanyuse nnyo bwe yandabye mukyala musumba yannyaniriza bulungi era nina okugenda alina okundaba mutima gwo gulina okusalawo okwennyika mu Mukama n'obulamu bwo bwonna n'omutima gwo gwonna ng'osaba si lwakuba bantu bakulaba mu kizikiza mu kyama bw'oba osobola okunoonyeza katonda mu kizikiza gye batakulabira ekyo kitegeeza nti olina okusalawo okutuufu bw'oba osobola okukola obulungi ekisa eri abalala n'oyagala abalala olina ebibala eby'omwoyo omutukuvu mu Bagalatiya 5:22 ebyo ebitutwala mu bwakabaka Mukama atwagaza bibala Danyeri yalina ebibala ne banne yadde bajja mu buwamba obulinga bwe buti mu mikono gino egya kabaka katweyongera okusoma waliwo ebigambo byenjagala ennyo bye nasoma wano mu Bayibuli nti ne muba mwabo Danyeri n'amutuuma Berutesazza nvudde ku point eri nti omulabe bwajja ng'amaze okuleeta ebifi by'enkoko amaze okujja okusazaawo nti gwe kati bw'ojja wano n'obeera wano tujja kubeera wano entebe ziizo tuula n'akugulira ekisenge n'akulaga obuliri n'olaba obuliri bw'oteebakangako olaba kapeti olaba TV ennene zimalawo ekisenge n'ogamba ntuuse mu bugagga naye ng'omulaba akulembeka waliwo ebintu ebimu by'otambuliramu ng'omulaba akulembese kyekiseera osalewo omutima gw'odde eri Katonda Mukama yagenda okuwa okusalawo okutuufu kakati omulabe w'amala okuulembeka n'ebyokulya ebirungi n'alyoka akutega ebifi by'enkoko n'alyoka akutega emmere n'alyoka akutega piraawo n'alyoka akutega ensimbi ebyokwambala biki ogenda obitunuulira n'ogamba bino sibifunangako esekendi emu gy'osalawo okweyonoonesa n'ebintu ebyo ekyo kyekigenda okumalawo obulamu bwo naye olunaku olwaleero tukyalina akadde okukomawo tukomawo eri omwoyo omutukuvu eri Mukama gamba nti Mukama olwaleero nkomawo gy'oli nzize gy'oli Mukama nze abadde omwonoonyi nze abadde tamanyi Mukama nkomyewo Mukama nsaasira obulamu bwange nsonyiwa Mukama w'abakama byonna bye mbadde ntambuliramu mbadde ntambula n'ababi Bayibuli beeyogerako mu ngero emu okuva ku 10 nti omubi tatuula tatereera okuggyako ng'amaze okubeerako ne baagwisa oyinza okuba obadde mu bikoosi nga byakugwisa nga ne bw'oba ogenze mu kyaki gweofuba kugwisa balala ofuba emboozi yo yakwogera kwabo b'olabye gundi yabadde yeeyita mulokole ajjudde nnyo omwoyo naye bannaye olaba leero yayonoonyeko nga gw'okukyogera ekyo kyekikusanyusa naye ate mu Bagalatiya 6:gamba nti abalinga abo tubawanirirenga fe abalowooza nti tunywedde gw'ow'amaanyi wanirira oyo addiridde kyova olaba nti omuntu alina omutima omulungi tawulira bulungi nga waliwo agudde tasekerera mulabe we kubanga yamukola ebibi bingi naye agudde abooluganda tukomewo emitima gyaffe gikyuke gibeere egy'obwakatonda omutima gwo bwe gudde eri Mukama guvaamu okwegeraageranya competition
mu luzungu okwegeraageranya kubanga ekikyo katonda kyeyakutonderanga ggwe kigenda kubeera kikyo ate omulabe tewaliwo ali kiziyiza yadde okitwala kubanga katonda yakuyita yakulonda. Era kyova olaba ti abakyala ba katonda abayimirira abasaba ne bakola obutuufu mu bwa katonda baba n'enjawulo. Ekijja okuleeta ebigambo by'oyogera okukoma ku mawanga kubanga waliwo enjawulo mu mutima gwo, kubanga omuntu kyofulumya kibeerako amafuta ag'obwakatonda okulokola oyo akiwulira kasita omutima gwo gubeera nga gwasalawo obuteeyonoonesa na byansi eno. Naye ne bw'obeera nga oyogera naye ng'omutima gwo guli mu kweyonoonesa, ensonga lwaki twesanga ng'oluusi abantu tebawona, ne twesanga oluusi nga babula bubuzi. Naye omulabe ayagala okukutega alyoka akutuuma erinnya, akutadde mu kukulembeka nti jangu. Bayibuli egamba mu ngero nti ababi bakusendasenda nti jangu eno tugende tujja gabana kyenkanyi. Bwe muvaayo mwenna mumaze okufuna erinnya lyaki lya bubbi, naye mu ngabana wano ogenda okulaba nga mutandika kutemagana biso, wabula ekesi y'ensimbi mugirina. Naye olunaku olwaleero katonda akuyita, katonda ayita buli omu yenna awulira nga obadde totambula na katonda omwonoonyi kyobadde olimu nga tekikusaaniza mu maaso ga katonda. Mukama akwetaaga, ayagala kunyiriza mitima gyaffe. Katonda empuliziganya ye mu bulamu bwaffe mutima weewali no love wano atuula muli, otambula naye, otambula omuwulira, omwoyo omutukuvu ng'ayogera. Meeyo emmotoka gizze eno etoddayo, nze ndaba bulabi nga mpeta mmotoka ebiseera ebisinga. Nnyumirwa nnyo okubeera ne mu bulamu bwange nganze nembeera awo nga ndowooza ku bulungi bwa katonda, nensoma bayibuli nennyumirwa, nembeerako mu kaseera nga kakulowooza bulowooza ku bulungi bwa Mukama. Mu kutayimu gyewowa Mukama bulijjo owooluganda akaseera konoowa Mukama komuwaawo omulowoozeeko bulowooza, owulira obulamu nga bukujjira mu mutima gwo. Era ekiyinza okugirawo okweraliikirira mu bulamu kwe kusoma bayibuli n'owa Mukama obudde n'omulowoozaako, ofuna okuwona. Oyo nno ye Katonda. Bwe tunoonya Mukama nga Danyeri bwe yasalawo obuteeyonoonesa, naye n'asaba omukulu w'abalaawe, n'asaba ennaku 10, n'agamba nti tukemere ennaku 10 zokka. Bwe tunajja bwe tuti tulyoke tusobole okuyimirira mu maaso gani ga kabaka. Naye omukulu w'abalaawe n'asooka okutya n'agamba katukisome. Tugenda kusoma olunyiri olw'omenda nti ne Katonda kakati Danyeri bw'asaba omukulu w'abalaawe n'amala okugamba nti tetugenda kweyonoonesa na mmere ya kabaka. Olw'omwenda bayibuli egamba nti ne Katonda n'alabisa Danyeri ekisa n'okusaasirwa mu maaso g'omukulu w'abalaawe. Ekyo kitegeeza maanyi. Buli we tusalawo mu bulamu bwaffe obuteeyonoonesa na byansi eno, osalawo oyinza okuba obadde otambulira mu bubi, ate oyinza okuba obadde otambulira mu bulungi nga wasalawo. Naye buli lunaku tweyongera ne tujjuza enjawulo ebaawo. Naawe abadde tannaba kukkiriza Katonda kasita osalawo, olunaku lw'osalawo n'ogamba nti nze bannaye ebyensi ebyokweyonoonesa mbivuddemu, nsazeewo okujja mu maaso ga Mukama, ye ttabaaza yange, ye Katonda wange, ye mulwanyi wange, ye administrator wange, ye byonna mu bulamu bwange. Wabeerawo ekisa. Bayibuli egambye nti ne Katonda n'alabisa Danyeri ekisa n'okusaasirwa. Katonda atuteekako ekisa n'okusaasirwa. Obeera osaasirwa. Yamulabisa okuganja gye tuyita favor. Okusaasirwa n'ekisa kiva ku mutima. Kiki ekitudde ku mutima gwo? Omutima gwe gukwanjula. Omutima gugenda kukubira amakubo awatali kkubo. Omutima gwo, obulungi bw'omutima gwo bwe bukyusa n'ebweru yonna endabikayo n'ekyuka, kubanga ekitudde mu ttima kifuluma ebweru. Oluusi tulowooza nti omuntu bw'oba onyiize feesi nga yeefunyizza nti omuntu tategeera kitudde ku mutima. Effeesi yo n'embeera zo, omubiri gwo gutegeeza ekitudde ku mutima gwo. Era n'empewo ezifuuwa mu kifo w'obeera oba mu maka guba mutima. Okimanyi nti waliwo omuntu ayingira ennyumba n'owulira nga waliwo ekijjudde ennyumba ekizito, buli omu n'agamba wuuyo azze bannange. Buli lw'oyingira ng'enju ebula emirembe, ogwo mutima. Mutima kimubi.
waliwo bintu byokwese mu mutima gwo nga byo bibi mu mutima, naye olunaku lw'osalawo mu mutima gwo n'osalawo n'ogamba sigenda kweyonoonesa na bino, okuwalana, ettima, obusungu, okujooga, obubi, ng'oli mubi, ng'olina ettima, toyagaliza. Bw'olaba akalungi omuntu kafunye, omugobera n'oyagala omulwanyisa empaka lwe kamuvaako. Bw'olaba anyirira n'oyagala omubeereko n'omwe, ye mwategedde ndaba n'oyo ali bw'ati, ndaba n'oyo. Mu kifo ky'okutwala eddaala akaseera k'obeeramu ng'oyogera ebyo, singa ofuna akaseera ako n'osalawo okujja eri Mukama, n'osalawo okunyumya ne Katonda. Katonda alina emboozi ennungi, era bwe tumunoonya yatutuukira eri embeera ne zidduka. Owooluganda omutima gwaffe gukyuke. Olwaleero ofuuke omuntu omulungi. Omuntu alina omutima omulungi bw'ayingira mu kifo, empewo ennungi ziyingira. Ng'olina omutima omulungi, abantu baagala okubeera w'oli. Omuntu alina omutima omulungi gutuddeko Katonda, buli kyokola kiyina be kiyamba. Tabulayo balabe, naye ne bwe balwana Katonda akulwanirira. Kati laba Danyeri mu bukakkamu, ndaba obukakkamu. Omanye embeera oluusi bwe zitutambaala, tusunguwala ne tunyiiga ne tubuubuuka, naye waaliwo okwetoowaza mu maaso ga kabaka, kubanga ye kabaka. Naye waliwo n'ekigambo ekinyumira wano bwe tusoma Bayibuli ogenda kukiraba. Kakati olw'ekkumi lugamba, omukulu w'abalaawe n'agamba Danyeri nti, ntidde mukama wange kabaka eyabalagira bye munaalyanga ne bye munaanywanga, kubanga kiki ekiriba kimulyabya amaaso gammwe nga tegafaanana bulungi ng'abavubuka ab'enkana nammwe obukulu. Bwe gutyo omutwe gwange gwandirabye ekibi eri kabaka. Abuuza ekibuuzo ng'agamba nti bannange, kabaka yasalawo n'abagamba mubeere nga mulya ku mmere ye, naye kaakati mmwe musalawo muleme okweyonoonesa, mubeere nga temulya mmere ya kabaka. Amaaso gammwe bwe ganaakyuka ne gatalabika bulungi, ng'ate ekigendererwa kya kabaka ayagala mulye ku mmere ennungi, mubeere nga mulabika bulungi. Naye owooluganda kankubuulire, okulya emmere eyo ennungi ey'amasavu ejjudde gravy n'amasavu n'ebya fats na biki, si buli muntu okulabika obulungi. Olunaku olwaleero njagala nkubuulire tukimanye nti tulina okwefaako. Okimanyi nti Danyeri mu kusalawo yasalawo obuteeyonoonesa na mmere eno, naye n'asalawo kunywa amazzi na kulya bijanjaalo. Ekyo kikola bulungi metabolism. Obulamu bwaffe bulabika bulungi, buwona muli engeri gye tulyamu. Oluusi tulowooza ebya sava, n'ofumba emmere ennyama eriko amasavu, ate n'osiikisa butto mungi, oluusi ne blueband n'omuteekamu, teekamu ebinzaali bingi, teekamu kaamulali mungi, n'olaba nga ekyo kimere. Abooluganda tulina okugenderera bye tulya. Oyinza okubeera ng'onywa amazzigo, olya ebibala, olya ne greens, obwo bulamu. N'olyoka otambula ogenda okukola exercise, n'ogenda mu kusaba. Omubiri gwo guwewuka, n'obeera nga endowooza zo mpewufu okuwulira n'eddoboozi lya Mukama. Kyova olaba abasajja ba Katonda n'abakyala ba Katonda abaliko omukono gwa Katonda abakozesebwa bafuna akadde okunoonya Mukama. Tunoonya Katonda ne tugenda tusiiba ne tusaba Katonda n'abikkula ebyama. Ng'era bw'ojja okulaba Danyeri bwe yabikkulirwa ebyama, n'abikkulirwa ekirooto kya kabaka gy'ataali mu buliri naye. Kabaka ye yaloota ebirooto bye ne bimutiisa, naye ayagalayo abasajja abagezigezi abajja okuvunula ebirooto ebyo. Abange, wali okirabyewa? Okwo si kutulugunya kwennyini? Naye ono kabaka munnaaye ate onoogamba oti kakati olina embeera gy'olimu nga bakutulugunya, toyina buddukiro. Waliwo ab'amaanyi, abafuzi be bafuga ebyalo, be bafuga kino, be bafuga kino, nga bagambye waliwo omuntu nga yakutaddeko obulabe, nga naye ali mu kifo eky'amaanyi naye ng'akutaddeko obulabe, nga toyina buddukiro, toyina kwetaasa. Oluusi ye Mukama wo, naye ekiyinza okukutaasa ye Katonda yekka. Abooluganda, Katonda mu nsi wansi w'ensi eno kye kiddukiro kyokka kye tulina okutaasibwa mu mbeera enzibu wano ku nsi, ate n'okubeera mu bulamu obwa emirembe n'emirembe, ng'ekiseera kyaffe bwe kiriba kituuse ffe okugenda okuba ne Mukama, kubanga Katonda yatulokola mu mikono gy'abalabe. Bayibuli egamba nti omunaku ono yakoowoola Mukama, yanoonya Mukama n'asirikira mu kunoonya Mukama.
katonda n'amuyamba n'amulokola mu nnaku ze zonna. Katonda ye yekka asobola okulokola mu nnaku zo zonna. Okaabya amaziga mukyala mu maka mu bufumbo mwobi, omwami takutegeera naye ate katonda asobola okukutegeera n'alyoka bw'omala okusalawo n'omutima gwo n'okkiriza katonda. Katonda yakutuukira eri omwami n'akyusa ebirowoozo bye ebikyamu n'omutima gwe n'alyoka amukutunuuliza n'otandika okwambala feva okuganja mu maaso ga mwami wo nga Kaana bwe yakikola. Kaana yali mugumba naye yasaba n'anoonya katonda. Saddayo kulaba ku Penina eyali ayigganya Kaana, wabula Kaana yavaayo n'ekyamagero. Naye Bayibuli egamba nti ye yagendanga mu kkanisa n'asaba. Omusumba yatuuka okulowooza nti omukyala azze atamidde, naye omukyala n'agamba nti togamba muzaana wo nti atamidde, wabula nfuka omutima gwange, obulumi obuli ku mutima gwange ne mbufuka ebweru. Mukyala oyinza okuba oli mu maka, omutima gwo gufukire katonda, okaabirire katonda omugambe, Mukama gwe yandeeta mu maka gano okufumbira omwami ono, sabira mwami wo mu linnya la Yesu. Mugobako buli ebimunkyankalanyiza, ebyo byankuba, ebyo byanvuma, ebyo byansosola, obutandabirira, okunjooga. Mukama mwambululako obuwambe, obwo buwambe eri abantu ababeera mu buwambe. Omwami naawe sabira omukyala wo ng'ali mu buwambe obw'okuleekaana, ayomba kino, ayombera kino, ayombedde kiri n'ebitaliimu, n'akyankalana, n'akuba abaana mu linnya la Yesu, ng'ogamba nti gwe obuwambe gwe obw'okukaaba, obw'okujooga, obw'okunvuma eri abakyala abadda ku baami baabwe n'amuvuma, yenna n'amuleka bw'ati. Ate oluusi abasajja n'akuba omwami omukyala n'amukuba nga ekitagasa. Waleeta oyo omukyala, naawe wafumbira oyo omwami, mubeere wamu, muzaale abaana bammwe, mubalage katonda. Naye mu kusaba, mu kukaabirira katonda, katonda yakyusa embeera. Mu kunoonya Mukama, katonda alabika. Bwe tunoonya katonda, katonda atutuukira eri embeera. Abasajja n'abakyala be tusomako baanoonya katonda, ne Yesu yasaba. Bayibuli egamba nti entuuyo ze ne zituuka okutulukuka ng'omusaayi. Yasaba. Waliwo okusaba kw'otuuka n'osaba n'ofukira ddala omutima gwo. Owooluganda ekigenda okuggyako olujeejeemu olwo, abo abantu abakuyeeya, wayonoona. Omuntu atannakyusibwa mutima abeera n'ebigambo ebinyigiriza, ebifumita, ebiryolyoma, ebikukyankalanya, ebikusiiga enziro, buli ssaawa ayagala okujjukiza ebyedda. Oyo mweyambululengako mu mwoyo omutukuvu, mu maanyi ag'ekigambo kya Katonda, ogambe mu linnya lya Yesu, neeyambula ebyo ebigambo byonna, nze ebyo si byendi, nakyusibwa, nasalawo n'omutima gwange, era olwaleero nkusabira busabizi. Ate abalinga bwe batyo omusonyiyirayo n'omugamba, ogwe nkusonyiwa era nkusabira mu linnya lya Yesu. Era n'obwo obusungu obuba bukwambadde ng'omuntu oyo akuwaayiriza buli ssaawa, ne bw'aba takuwaayira, naye omuntu yenna bw'aba ng'alina katonda, oba omuntu alina omutima omulungi, alina okubeera ew'ekisa eri abo abagudde mu mbeera enzibu. Ffenna tutambula ng'omulaba atunoonya, naye bw'olaba omuntu nga alina embeera gy'aguddemu, gwe alina amaanyi. Bayibuli egamba nti oyo mumusitulenga mu kukkiriza, asobole okuyimirira. Owooluganda yimirira, ti omutuukirivu agwa emirundi 7, naye Mukama amulokola. Abooluganda mu linnya lya Yesu Kristo, olunaku olwaleero tulaba Katonda ng'atuggyayo mu buwambe, nga tuyiga ku Danyeri. Era omusajja yali atidde nti kabaka ayinza okumuggyako omutwe, naye olw'okuganja Katonda kwe yateekawo eri Danyeri, wuliriza olunyiriri lw'11. Bayibuli egambye nti Danyeri n'alyoka agamba omusigire omukulu w'abalaawe, gwe yafuza Danyeri, Kananiya, Misayiri ne Azaliya. Akagambo ako kannyumira. Kabaka yafugisa omulaawe eri Danyeri. Kati Danyeri n'alyoka agamba omusigire omukulu w'abalaawe, gwe yafuza Danyeri, omuntu wa Katonda, can you imagine, n'amufuza omulaawe. Ekyo kigambo kikulu nnyo, naye ebisinga Katonda abikola kasita osalawo n'omutima gwo. Katonda akukoza ebyobuzira ebijjayo erinnya ly'obwa Katonda. Embeera Danyeri gye yalimu n'obuwambe ne banne bano yali yakugulumiza linnya lya Mukama. Embeera gy'oyitamu kakati ku kiseera kino si yakukubonyaabonya na kulaba nnaku, naye okusalawo kw'omutima gwo, kubanga Bayibuli etutegeeza mu Ngero 16 nti omutima gw'omuntu guggulwawo omuntu, gw'osalawo n'omutima gwo n'oguggulirawo Katonda. Olunaku olwaleero weetaaga oggulewo omutima gwo. Kakati 12 n'atugamba
Danieli wano yagambira omukulu w'abalawe nti okemere abaddu bo ennaku 10 nkwegayiridde batuwenga ebijanjaalo okulya n'amazzi okunywa. Oyo Danieli. Ebyo n'olaba amagezi g'obwakatonda bwe gali. Danieli bwe yatunuulira embeera n'obusibe bwe baali batuuseemu, omusajja abatwala okusomera emyaka 3 basome ennimi ze bataakuliramu, basome bye bataayagala, bye batalondangako kusoma, balye emmere gye bateeyagalidde kulya. Danieli amagezi ag'obwangu ag'obwakatonda. Bw'obeera ne Mukama Katonda akuwa amagezi ag'obwangu, naye bw'obeera mu mbeera ne bw'obeera ofiiriddwe owooluganda, Katonda akuwa amagezi ag'obwangu n'akutwala mu Bafiripi 4:6 n'agamba kale nno teweeraliikirira naye weebaze. Omanyi okuba mu mbeera nga weebaza n'otandika okugamba Mukama nkwebaza kubanga ggwe w'amaanyi, kubanga ggwe ow'obulamu, kubanga ggwe ow'obulamu ate ggw'ojjawo. Nkwebaza Mukama gwanyiga ebiwundu ku mmeeme yange. Nkwebaza Mukama kubanga ggwe asangula amaziga gange. Nkwebaza Mukama kubanga oli mukuumi wange gwagenda okunkuuma. Nkwebaza okuumya abaana bange. Katonda bw'atyo bw'akola. Naye olaba Danieli wano 12 Katonda n'amuwa amagezi ag'obwangu nti embeera za kabaka zino oyinza obutaziyinza mu magezi go, naye weetaagayo okusaba ate kikole mu magezi. Kati wano Danieli yandibadde avaayo n'agamba ffe kabaka olina okukimanya nti ffe twalokoka, ffe olina okukimanya nti tulina Katonda, era n'olwekyo bino byonna by'oyagala ffe tulina kuyingira mu kusaba na kusiiba. Bayibuli egamba nti amalala we gaba ganaatera okujja n'ensonyi ziba zinaatera okusonga. Ago gabeera ng'amalala omuntu okwesitula, okweyimusa. Abooluganda tuleke Katonda waffe alabike. Katonda wuwo ng'okyusizza omutima gwo, Katonda w'alabika tonneeyanjula. Yesu baabuuzanga bubuuza, oyo si ye mwana wa Katonda, oyo ye mwana wa Dawudi, oyo ne bagamba alabika y'oyo, alabika y'oyo. Naye ng'engeri Yesu gy'ayambaddemu nga teyeegombesa, ali mu lunankanirwa ayambadde n'ebiraato, naye nga ye mwana wa Katonda ng'aliko omukono gwa Mukama. N'agamba mu Yokaana, n'agamba nti awatali nze temwaliwo kye muyinza kukola okuggyako nga muyingidde mu nze, mubeere mu nze n'ebigambo byange bibeere mu mmwe, mubeere mu nze, ebigambo bya Yesu bibeere mu ffe, kubanga ye ye muzabbibu ogw'amazima ate nga kitaawe ye mulimi. 15 n'agamba amaaso gaffe galyoke gakeberwe w'oli n'amaaso g'abavubuka abaalyanga ku mmere ya kabaka, era nga bw'oliraba okole bw'otyo eri abaddu bo. Danieli nga asabye balyenga ebijanjaalo n'amazzi, n'agamba nti otukemere ennaku 10 olyoke ogeraageranye amaaso g'abavubuka bali abalya ku mmere ya kabaka, naffe abalya ebijanjaalo n'amazzi olyoke olabe. Naye eyo engeri y'amagezi eyo Danieli ennaku ze 10 enzo baali baziwamba bazitwala mu magezi nga baagala kubeerako ne Mukama mu kasirifu. Mukama alyoke ababikkulira ekyokukola, Mukama alyoke abawe amagezi, Mukama alyoke abikkula ebyama. Owooluganda embeera ezitugwira tetuzijjaawo n'amaanyi gaffe, wabula twetaaga okufunayo ennaku ne tugamba n'ogenda okunoonya Katonda ne weefiiriza ku byassava n'obireka mu kasitoowa n'ogamba tujja kunywa amazzi, kale katuliireko doodo, kale katuliireko ekibala, n'obeera nga mu kubreaking olyayo ekibala kyo n'eccupa y'amazzi n'okulukuta mu kusaba, n'okulukuta mu kusaba n'ogamba Katonda wange gino emitego gye ndimu, yadde nga ndi mu kkomera, yadde nga nfugizisiddwa bano abalaawe, yadde nga neetooloddwa embeera gye sitegeera, yadde nga nsindikirizibwa emyaka 3, can you imagine nga tolina bakadde bo batikyazi bo bonna wabaleka n'emikwano, naye ng'oli mu nsi gy'otaatondebwamu kubaamu, mu linnya erya Yesu n'oyingira mu kusaba n'ogamba Katonda wange gwe okuba ekkubo awatali kkubo, gwe alaba mu kizikiza, gwe otema amakubo, gwe oleeta ssente Mukama, nyamba onsaasire Mukama olunaku olwaleero, neenaazaako ebibi byange byonna, nsonyiwa bonna abankola obubi, kubanga buli we weenenya amangu n'okusonyiwa omukisa gwa Katonda guba naawe. Oba oli muweewufu oba tokyalina kyakunenyezebwa, okimanyi nti n'obutasonyiwa n'obuteenenya eryo nalyo kkomera obwo nabwo buwambe. Ebyo byonna bintu bye twagala okuyigako. Naye omuntu obeera n'eddembe, oba oli omugambye nti munnaaye nsonyiwa, era bw'olaba omuntu buli ssaawa eyeenenya wabikkulirwa ekigambo ekikulu, we wabeerawo embeera nga kwegamba ogiraba mu butuufu okikoze ogamba munnaaye nsonyiwa, mu butuufu nakikoze naye nsonyiwa. Todda mu bigambo bingi kwewozaako nti ate omanyi, kyova olaba nti bwe twalinga eka nga visa zitulema okufuna. Omuzungu akutunuulira ozze n'ebitabo bwe biti, ozze n'ebyapa
n'ebyapa ebisinga si bibyo kuliko kimu kyokka oyagala omuconvincing naye nga ebyapa byolese byonna bya bulimba n'otandika nti munnaye nze olwavaawo nempasa nawasa ndi muto omuzungu akubuuza ekigambo kimu olagawa where are you going anti omanyi kakati bampita bwe bampita kakati ate manyi ebiseera ebyo mbadde saagala omuzungu omumalira obudde ali ku kadirisa waliwo gwalinze omulala okujja naye kyakubuuza kyoddamu ago nno ge magezi kyakubuuza kyoddamu olagawa California omalayo nnaku mmeka 1 week ani akusponsoringa abampise be bansponsoringa bajja kondabirira abaana baani abasigaza my sister like that olugira bwati nti nkuwadde mwezi ogenda okuyingira bakuwa 6 abooluganda obulamu obwa Katonda butuwa embeera ez'amagezi ne tutambula nga twogera ne Mukama nga tunaatera okumaliriza 14 agamba bwati nti awo n'abawulira mu bigambo ebyo n'abakemera ennaku 10 ekigambo ekyo nkyagala nnyo Daniel essula esooka olunyiriri olw'14 agambye awo n'abawulira n'abakemera ennaku 10 abooluganda emitima gyaffe bwe tusalawo ne tudda eri Mukama ne tukola ebyobwa Katonda mu mazima mu butuufu bwabyo kubanga ekisa kya Katonda kituyamba bwe tuba twogera tuwulirwa tekikutwalira bbanga muntu kukuwulira na kutegeera ky'oyogera naye Bayibuli egambye nti omukulu w'abalaawe n'awulira Daniel kye baasaba nga basabye ennaku kakati wano waliwo kenayiga akalala olaba omukulu w'abalaawe eyali abuuza nti bannaye kabaka tanzigyeko omutwe okiraba nti teyadda naye okumwebuuzaako naye yawulira ebigambo by'aba Daniel kubanga omukono gwa Mukama ogwabaliko gwabaganjisa eri omukulu w'abalaawe ekyo nno kyekitubeerako nga tukkiriza Katonda okuganja kw'obwa Katonda kukuyisaawo awatayitika buli ekibeerawo ogenda okulaba gundi oyo naamu ajja kisobola oyo Saala ajja kikola oyo bulijjo akikola ogenda okulaba nga omukisa ogujja omulabe ne bwalwana ati olugana njagala okutegeeza waliwo woofiisi gy'olimu Katonda gyakuwadde naye oluusi ekiremesa ofiisi zino n'okuzikola obulungi bwe buwambe omulaba ajja n'akuwamba n'akujjuza obusungu n'akujjuza obutayagala bantu obwo nabwo buwambe n'akujjuza obujja kakati olw'okuba oli mu kifoomu gwe liida gw'olowooza nti nabano bonna b'oliidinga olina kubasinga owooluganda Katonda atuyise ng'atutuwadde omukisa gwa njawulo ekyo tekikuleetera kubeera nga bano b'oliidinga ate obateekako ekigere olina kukimanya n'okkiririza mu Katonda n'ogamba Katonda wange gw'ompadde entebe eno mpa amagezi n'okutegeera n'okubikkulira engeri y'okutambulamu n'abantu bano okubayamba okubalaga ekyokukola ate okimanyi nti abantu bano b'oliidinga b'oyigirako obabuuza ebibuuzo n'okkakkana ne mukolagana mu kwagala ogenda okulaba ng'omulimu gukwanguyira gw'okola ogubwaliida kale n'olwaleero nga tukomye wano nti n'abawulira tujja kutandikirawo ku 15 tweyongereyo Katonda ayanguya ebintu bwe tumunoonya Daniel yasaba ennaku ezo 10 okuyingira mu kunoonya Katonda alyoka amubikkulira ebyama embeera ze tuyitamu tetusobola ziwangula nga ffe ku bwaffe wabula bwe tuzisindiikiriza Mukama atuyamba agamba mu Zabbuli 3:7 nti kale sirikira Mukama naye anaakituukiriza goberera emirembe osegulire obusungu sanyukira mu Mukama naye anaakuwa bye weetaaga emmeeme eyo eryoke emugulumiza olyoke osanyukire mu ye n'olwekyo katusabeko gamba nti ayi Mukama Katonda wange nkwebaza olw'enjiri gye mpulidde Mukama wange nzikiriza okusalawo n'omutima gwange Mukama wange nsonyiwa ebyonoono byange byonna bye mbadde ntambuliramu byonna binnaazeeko Mukama nze nvudde mu kweyonoonesa Mukama nsalawo n'omutima gwange nsalawo Mukama Katonda wange ntambulire mu makubo go ndage ekkubo lyo Mukama nyamba mu bizibu bino bye mbaddemu nsasulire ennyumba Mukama nsasulira school fees z'abaana bange Mukama Katonda wange nziguliraawo oluggi nfune bizinensi ennungi Mukama wange nkwebaza olw'ettaka lyange lye baali banyaze kubanga nalyo likomawo Mukama nkwebaza olw'omukisa nsisinkanyaayo abantu ab'amaanyi banyambe bankwate ku mukono banyambe Mukama mpa amagezi nsobole okuwulira nga ndi mu bufumbo buno bw'ompadde mpulire mwami wange bulungi Mukama wa amagezi omukyalo oyo nga bw'akusaba Mukama naawe omwami musabe Mukama mpa amagezi nsobole okulera omukyalo ono bulungi mulabirire bulungi mufeeko n'abaana balabe ekifaananyi amaka gabeere bulungi Mukama weebale kubanga ondokodde era ondaze ekkubo olwaleero okuyita mu Bayibuli n'omukyalo ono nga bw'abuulidde ne tulaba Daniel omutima gwe ne banna abasatu weebale nnyo Mukama kubanga owonyezza omutima gwange nange Mukama nkwebaza mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe gamba amiina.
mukama abawa omukisa neikawaala.